Okay, agano gasanyu gage amaulire gasanyu muri mutya mwina batugoberera mwe bale kutubirira mwam gagende eri bonna bawagira mwajja kichandiru naba musabira naba teka musente naba sonda mebyo kubako batuka Jack Chandiru ono last year mwama nyebya mutukako yava kuko yatabuka olwensonga z'ebidagadagala drug abuse okwekubya akayaga mubitegeere ebintu efaaniza bwe bityo so omwalo ono yali bubi nnyo almost okutuuka okufa era singa tekyali ki bagamba emagombe yasimba wakitooke ono bambi nitulala ebbalamu ng'avuddeyo okumuyamba n'abantu ab'enjawulo olwe pasita bugembe n'abalala ne bajja bataase basevinga obulamu bw'omwalo ono wali butwaliddwa akayaga. Then final oluvannyuma famire y'omuwalo ono yajja kukyaniru yamujja mu mawulire nemujja ku baserebwa bali bavuddeyo omuyamba n'addusibwa kigambibwa nti bawe yamutwali California okusobola okubanga amuyamba amuteeka ku treatment esinga ku treatment y'abazungu yanjawulo okusinga yaffe. Ebifaananyi bino byemulabako ku screen ebivuddeyo biraga happiness, biraga omuwala alabika obulungi Jack Chandiru oli obwedde origino atali ono eyali avunze engalo olumusi bali bagee otemako ngalaga ali mu mbeera nnungi nnyo. Ebifaananyi bino Jack Chandiru agenzeyo akapishoni zeko ekigambo kitono nnyo n'agamba nti best thing to hold on to life is God. God is love. Nti ekintu ekisinga okubeera ekirungi okukwata eri obulamu bwo kwe kubeera n'omukwano gwa Katonda. Ebifaananyi bino byataddeyo bisanyusiza abantu bangi nnyo because twasemba okulaba Jack Chandiru emyezi ng'ene emabega nga tategeerekeka. Bw'olaba Jack Chandiru wa leero n'emyezi eno ezo ng'abantu babiri banjawulo obozze oku Jack Chandiru oli yasooka yayimba Gold Digger, Jack Chandiru oli yasooka yalinga mu Blue Series obozze oku original. Kino kiba kitegeeza essanyu n'obulamu obujja bulabika nga bukomyewo eri mwana omuwala ono serebu waffe yali artist omulungi ennyo obulamu okusooka okuba nga bumutambulira fiiti nga tebuliko kimusumbuwa. Tukatwongere tumusabire ayongere okuba nga byakwasaganya byongere okutambula n'okumugenderera obulungi waleme kubawo kigaana mu bulamu bwe buli kintu kyasaako engalo ze n'obudde bwe kitambule nga kiri stede ye mwana omuwala ono Jack Chandiru. Asanyu ly'amaanyi nnyo okubanga asobola okuba nga alabiddwako mu mbeera gy'alimu nange nsanyuse nnyo. Mwebale nnyo basabye saala namwe bakutte akasente mukateekamu okusobola okuba nga mujjanjaba omuwala ono naba nga ddenguru ky'amaanyi y'oyo omuwala Jack Chandiru n'endabika gy'alabikamu ey'enjawulo.